Zula Mazuma, Chana Fair Zula Mazuma Express, and Duma Kakan, the Anubogo guy, the guy that Mama Javata, to the Tesacola and Derrick, but to Kukutana in Barbara Kabisa. Now to Chicola with Joe, to soak up to me like Avantavali Oman, Avantavali Abdali, Avantavali Qatar, Avantavali Jordan, Avantavali Kuwait, Avantavali Bahrain, Avantavali Singapore, wherever you watch us from, I love you so much. Avantavali Wanukutaka, Namun Yongiro Bagamantino, I love you so much. Respect, I love you so much. Avantava Hassala Zavali Wano, I love you so, so much. We are here, Mpazi Amanya. Chikonyogo Joseph. Okay, Joseph. Tuli muma mumusonga za Chikonyogo. Okuba ntino, jukila the other time, ye mulugunya. Nga agamba ntino, I know uzibu, mkazi ya bevi ntubie, mkazi ya tunde vi ntubie. The story, how you had the story. But before we go, in the flashback, nagezeza kukulaba nga nonya Muganda. We are here in Tuli Wanuntinda. Musanze na ngamba ntino tusikane wa mukama we. Arora, so we are here. Wanu wakula ungani? Okay. Katabila tete wali ya mumanyi bakabako waliwo bano ba Mikwaini ne Mikwaini Mikwaini chali wanga sita yagala mwogera ko nyu Roger Banton waliwo bano bantu bali ya ba chali wali ani anayi bangali sama saliza one ya gundi chika change gundi jamikali eh ne yaona yali gundi yali njala. Njala ya loko down ya ukuluma. Nonyo wa mazi ni uwebaka. Nonyo kukanga kikari wera naonganyua. Jami kari chari. Na huku wera kesi mwa awoseo. Yanga ambachi mu Muganda wangi. Watute njale ruma. Njala ya kuku. Njala ya kuku. Mwongone ya kuku kula wangani musamizi. Ano wazawa jami kari chakutumi deko nyo. Doni ni kuhuni. Nani? Nae. Mwana umu amiraba daba. Eh, yeah, ina mukoso. Rabadaba. Eh, yeah, ina musebo kati na kuna sawa suze kumeta. Luazi. Eh, sebo ina bichi kati. Tega kaka imbo mana wamana, kumbuza kuka kadi. Anai, anai. Anai, breska ni yangu mbo suze chini chuo mana. Eh, namu gani namu wajibuundi. Chini ubi ana bima nyira. Namugamba gundi baby bag. Ni baba spider man. Oyi, mitwaleta. Baba yangamba mbo wa mugamba mwenda kuzoto. Atatanunya nako. Abusega yagamba ili busega ugende busega. Ayo wala. Kamanyo baba grace kan baba samuzi. Awo kuenda kanyo grace kan. Ngeri je nagende eri wagu. So mwami ono yatuka ne songa ze ne tulaba ntino twino tsikola chi. Ozikwa saganya. I had to look for brother. Brother mwami tulabengeri je tusobola kwatagana mne nsongo tuongero kutanya. What really happened? Nga sina bako sisinkana mukazi, nga sina bako sisinkana mama. I wanted to meet this brother because brother yali mu center. Center ya buli chimucho naye yachikola no mukazi. Mama bamuita bwisi ku signing papula, ku signing taka kigambiwa no muganda brother yali no nyane mulamu we. So atacho vulaba omwami complaining nnyo ntino brother kirabika yali mulukwe. Bobanga tochukira program ngenda soka mflashing ko black katono nnyo. Emabega. Then oluvanyuma tukomeo tulabe. Really what happened? Muganda chichicha amanyi kwa flashing ako baka katono nyo. Omwami ono bwe yemulugunya mu motoka. Obulumi bwe yayitamu. Then oluvanyuma tukomeo. Mukazi ono simanyi oba yaganza ako ne ku chairman oba chichi kubanga nebuza chairman wabanga data yakatakeranga koncha kwebaka ku mukazi wange akola ati endagaano ngate yomuye yakola endagaano ezagulawo na amanya nti nno bakola mu manyaganga wadde sasa ininga nebuza wadde wabanga tayagalanga ku mukazi wange akola ati ekintu ekyo naddamu nakolera omukazi ono endagaano empya ne batunda ewantu awo mama nga ngamba nti wali balabika batundawo nga yatundawo omukyala yennyini yatundawo taliwo talabika ku kyalo tachaliko yavaako abaana bange yatambula nabo esimu yazijjako
nkuba amasimu taga kuata kakati yao nengeza ako na nga wole kaba ntubo manyi kaba tono tono nge mikwani soko leke soka nyo kumanya wano mama kwa kugambe vigambe vyo otegira kwa situka kwa kono genda ulabewe wabagamba wabakutuwala woko ee ulo tusituka anze nga sila kola chilala chona kwa kusituka ni mama ono ne omuganda wange ne tugenda ulo muganda wange yali atidde okungamba amazima kuchiriwo kwe kutwale wa mama eri nga tebambulira kiki kiriwo kumbe bo bali balina idea kuchiriwo kiriwo kyesimanyo bane muganda wange yali mulukwe oba yali mukikuba singate yali naye mulukwe era bye nakuyitidde okumbo nawo mbulire muko dala bwabanga ne muganda wange ono teyali mulukwe lwa kutunda wange wali lwaki teyambulira wa mazima yali badambulira onangama munnange tugende naye nkutwala wadde twakuzimbirawo obusente waziweereza naye mukyala yatundawo kasoke mbuze mugana aliso ekisoka boss wota kasubira boss wota tajia kuleta sisengo kulaba nga tukolende wa boss wange simanyi na kumanya kubanga omulimu gula bikagogu weddewo na ye nsazeewo kino ndage muganda wange nti ebintu byayogera ekitufu taina bukakafu taina bukakafu nze namubererawo namubererawo ne kwatagane mukyala we yete nyini yankubira simu nandaga nti ayagala muyambe mu bintu bye osagera nangamba mugulire poloti e Kampala osagera nenkwata poloti nenginonya nze natambulanga nonya poloti kubane mukyala we namuleka ngeri mukyala we yali ali Masaka mukyala we yali Masaka nenamuleka ngeri nenzija nenonya ki poloti nenonyanga poloti nenjifuna mugundi mugulambulu kufugwayo sete yazikwata nazisindikirani nazisindikira mukyala we kati mulamu wange bwe yankubira nentandika okunonya poloti nginonya ngeri mu makubo matuufu nemmala nendeeta mukyala we netugula poloti oyo mumirimu gyange gyenkola gina gyokupa kunkana yaddamu nankubira wano okolawo ngani wano nze ndi dereva oli dereva ndi dereva kakati gwe dereva badereva baba kirizo okutula mu madiro g'abantu bwe muti y'ensonga lwaki nkugambye sigenda sigaza oba okwana mukama ekituufu sigenda sigaza mulimu oyo kyankoze muganda wange wano tewakyali mulimu kuba andaalaasizza wonna nga bwe natunda poloti ye wawalala we yali akulalansizako agenze mu makooti atadde ku ma TV andaga nti nze ndi muki ndi mulyake naye omuntu omulyake osobola okukwata sente n'ogula poloti n'omaliriza n'asindika sente ng'azisindikira mukyala we n'omuzimbira ennyumba okiragera nenkwata emmotoka ya mukama wange nenvuga mukyala we okumujja mukyalo mpaka wa e Kampala ennyumba n'agiyingira kati nakola nsobi ki nze embeera yonnono gyateekawo muganda wange ekituufu njagala akakase bino wadde sisigazza mulimu njagala akakase nti ekintu saakirimu kiki ekigenda okungobya lwaki ogamba nyumba tosigaza lwaki oyagala nyo okwekwasamugunda lwaki oyagala nyo okwekwasamuoli ate yakuleetedde omulimu okugwawo infact mukama wange ebintu yabiraba dda kuma TVs naye nga mugamba nandekera omulimu ng'omuntu kuba tukolaganye ebbanga ddene naye naye essaawa ya leero taliiwo nsazeewo kino ekintu mulage nti ne bwanansanga ku mulimu nja kukola ki kimaliriza nja kukyogera siri mulyake ku bintu bye bwe kiki kyomanya ekyaliwo because ye yatunyonyola olugero lwaliwo bwe kiki kyomanya ekyaliwo exactly nze ebintu nga bwe yabinkwasa nankubira essimu nanneesiga okiwulira nafuna obuvunaanyizibwa mukama wange namulekanga ku mulimu okiwulira neŋŋenda nentandika nga okunoonya poloti bwe nagigula nengizimba namu nenfuna obuvunaanyizibwa nenkwata omukyala we nemumuteekamu ebintu ebyaddaabaana abalongo abalongo nabakwata nembateeka mu mmotoka ya mukama wange nembavuga mpaka wa mupoloti emaliddwa n'okuzimba ekinnuma nti oyo namusindikiranga ebifaananyi namusindikira ebifaananyi namugambe poloti yino ngiguze poloti yino tugizimbyemu ennyumba ennyumba sente ze weyazikomya ennyumba weyakoma teyakuba pulasita nenjigala bulungi nnyo omukyala naŋŋamba nze njagala kugenda mu nnyumba ya bba wange okitegeera naye okusinziira engeri gyandaalaasizaamu
Naluza nti nze nekubana ne mulamu wange. Ebintu bye sategeera. Gwanza mbuza. Wategeera ddi nte nyumba yono omukazi yali agitunze nga ayingiddemu omuntu omulala. Nze nagenda okuva e Bugerere. Nyenda okuva e Bugerere. Nga ngamba kampitireko ewa mulamu wange. Ate gwe mulundi ogwali gusosa okujja okukola ki? Okulaba ennyumba. Ate kati mbuuza, ennyumba gye wali ozimba, n'otuuka n'okusitula abaana n'obateekamu, nga gwe wali ogizimba, ongamba otya gwe mulundi ogwali gusoose ate gwe okulaba ennyumba eyo? Gwe mulundi ogwali gusoose okujjayo nga mmaze okubayingiza. Abaana famire nga ngiyingiza. Wali wayiseewo bbanga ki okutuuka bwe baba nga bayingiza famire bwe bamala ogiyingiza mu nnyumba? Wayitawo bbanga ki bwe okuddayo okutuukayo okuyingirayo ogendayo okikinge ku mulamu? Myezi mukaaga. Myezi mukaaga tesobola kwetalirira wa mukyala wa muganda gwange. Nali ngenza kulaba baana ngenda okutuuka ku gundi ku nnyumba ng'ennyumba makiri bonna. Era nze nasanyuka nnyo nga sinnabakonkonanga ndaba yonna nkuba ekulasita buli kimu kyaggo. N'engamba maama muganda wange ate teyagira teyanneesiga okugamba nti asindikira omukyala ssente amaliriza ennyumba. Nkonkona. Bwe nkonkona ennyumba nsangamu bantu balala. Mbabuuza ate wano buzibu ki? Ntya ennyumba ate gwe kiki? Kambabuza ennyumba banne ennyumba ya muganda wange. Ng'alyoka ngamba ennyumba baagituguza dda n'ebiwandiiko biibino. Okiwulira? Navaawo sikwataganya na musajja gwe nasangamu. Ne mugamba tugenda kuwera ennemba mpaka bwe tunaatuuka ku kituufu kuba ebiwandiiko bya wano mukadde abirina. Nga yabitereka bulungi. Okiwulira? Nakola eyo kyayagala ebiwandiiko olwamala obisayininga ne mbitwalira maama. Naabitereka bulungi. Maama yaliwo nga mugula poloti eyo nga mugizimba otayaliwo? Maama yaliwo! Namusitula nze era namuvuga ne muleeta. Ajja abeerewo nga tugula poloti ya mutabani we. Okiwulira? Naye okusinziira embeera kati embeera muganda wange gy'ataddewo banne si nnungi. Si nnungi yadde n'akamu n'akatono. Siyinza kubeera awo ne nnywa mazzi nga muganda wange ali mu kunjogerako ku ma TVs, ku ma radios. Era n'essaawa yalira nsanze eno. Nza kyembuusa. Poloti eno bw'otegeera nti nno muganda wo mukazi atunze. Kiki kye wakolawo? Wagambako maama wagenda n'onoonya mulamu wo? Kiki kye wakolawo? Wagambako nannyini poloti muganda n'ogamba waayi? Ekiri eno nga sikitegeera. Kasooke mbate. Lwaki tewagamba nannyini poloti? Oba nannyini nnyumba because tekyali poloti by that time. Maka nga mulimu ennyumba lwaki tewamugamba? N'omugambe muganda wange. Ebiri eno nga sibitegeera lwaki tewamugamba? Ekituufu muganda wange oyo mulaba twakolanga naye ffe tutobye. Naye omusajja oyo muganda wange ayinamu endwadde ate ateekwa okuba nga teyagibagamba. Ayinamu pressure. Okiwulira? Oyo omusajja buli wafuna ekyekango alwala. Saayagala nnyo kumukubira ssimu ng'ali mu mawanga. Okiwulira? N'ensalawo ne nnoonya mulamu wange. Ne njiriba mulamu wange mpaka ku ssaawa esembayo nga nkuba ku masimu essimu teziriiko. Ne ntuuka n'ewa chairman. Chairman ambuuza. Biki by'ogobako? Ne mugamba muganda wange. Bino ebintu bye ngobako bya muganda wange. N'ambuuza biri mu mannya go. Bwe mwali mugula poloti eyali mu mannya gani? Twagiteeka mu mannya ga muganda wange. Anti bw'oba omuntu bw'aba taliiwo tosobola kugamba nti nno amannya go gwani? Joseph Kikonyogo. Kikonyogo nti nno Kikonyogo yaguze. Era ogamba nze Umaru Kakande nguze mu kifo kya Kikonyogo. Soba kibeera? Yes sir. Kakati bwe tosobola kugamba mu mwabiteeka mannya g'oli ng'ate eyali agula ye yalina okubeera nti nno because tosobola Kikonyogo tosobola sayininga nga taliiwo. Ekitegeeza aguze yagula mu mannya g'oli era n'asayininga. Kakati gwe bwe mwali mugula ani yasayiningako nga nannyini poloti eyo aguze mu mannya ga Kikonyogo? Yangamba ogiteeka mu mannya ge. Eyadivantage nagikozesa nti olw'okuba omulongo omu
yamuwa amanyage okiwulira namuwa amanyage bulungi nnyo era kyamanyi ne mugambe ebintu bino bikole ng'okimanyi nti endagaano z'okola za muganda wange kyembuuza wenjagala okumanya omulongo omulongo omuno yamutuma amanyage yamutuma amanyage genyini nyini genyini onyogani Joseph kakati bwe kibanga kituufu omulongo yali tenaweza miaka 18 kituufu ekitegeeza ne bwewandiguze mu mannya ge mbu omulongo yaaguze teyali tasobola sayimingako kakati ze kyembuuza ate ekyo nkyakibuuza ggwe kakati ne bwogamba mbu omwana yali aguze omwana bayira time yali tasobola gula oba ontegedde because yali already ng'omuntu ataweza emyaka 18 tasobola gamba nti nonze omwana w'emyaka 17 nguze poloti eno era wabeerawo omuntu amugula mu mannya ge kyovuola omusika abaana webanga tebanaweza myaka 18 kubeerako omukuza omwana abo bwe bamala okkula ne baweza 18 omukuza n'akwata ebintu n'akola ki n'abizaayo kakati bwe tosobola kuŋŋamba mbu poloti mwagiteeka mu mannya g'ono aga mutabani we yasayininga oba tayasayininga abaana baaliwo mbuziza yasayininga oba tayasayininga omwana tayasayininga kakati nasayininga mugundi ye mulinnya lye nga muganda we nze nasayininga nakozesezza amannya ge nze sisobola sikola nga nze umaruka kandi ono nasayiningira oba otegedde kyengezaako gamba nti omuntu nanyini agambye nze umaruka kandi omulala tasobola kunsayiningira omwana bw'abanga eploti eraze nti no oguze mu mannya g'omwana ono ate nze ate gwe wansi si gwe oyina osayiningira omwana oyo otegerako kyenkitegeera naye gwe mulaba olabika oyagala kuteekawo njawukana kuba nze nnakola bye nali nnina okukola kiki kye wakola ebintu byonna nabikola mu mannya ge nengula n'enzimba sirina kye nnalya waliwo obuyaayaawo sirina kye nnalya amannya sigage sebo amannya gange amannya gange naye kati mbuuza kyakyagaana omwana oyo okusayininga kale omwana yali akyali muto atalina okuweza myaka 18 neyanziza kakati omwana omuto atalinaba kuweza 18 kikkirizibwa okuba ng'endagaano eri mu mannya ge amannya eza advantage ziri mmeka ziri bbiri nasayininga mu kifo kya kitaawe owulira mu mannya ge ng'eri advantage esobola okubeerawo bw'aba olinga takoze eki nga takomyewo endagaano eno esigala esoma amannya g'omwana ate kyembuuza lwaki maama si ye yasayininga mu mannya ga mwana maama yo lyayo akaddiya amaaso nga tegakyalaba amaaso nga tegakyalaba nze nnamuleeta maama tayinawe yasayininga maama yasayininga ng'abaddewo ati mbuuza amaaso ge agakaddiye gasobola okulaba nga gasobola osayininga ng'abaddewo naye tegasobola kusayininga ng'aguze mu kifo ky'ono mutabani we gwenawe ogula poloti wali okozesezaako ekinkumu ng'osayininga nti gwaguze kituufu tosobola kikozesa mbuuziza maama yakozesa kinkumu eryo teeka ligamba ki nti naaguze talina kukozesa kinkumu ekinkumu awo mbuuziza etteeka liriwa erigamba omuntu bw'aba aguze talina kukozesa kinkumu kisinziira kwani aguze bw'obeerawo mbuuziza etteeka liriwa erigamba omuntu bw'aba aguze talina kukozesa kinkumu mukulu wange yalina okugira yalina okunnyonnyola ekyo kuba nze sitera kugobagana na bintu by'amateeka bwebuuza gwe bwewali awo kyekyagaana maama okubanga siyasayiningako mu kifo kya mutabani we ng'okusinga gwe yanneesiga mbuuziza muganda wange yanneesiga mbuuziza bwe mwali awo kyekyagaana maama okusayininga ku ndagaano mu kifo kya mutabani we gw'olyoka osayiningeko oli muganda wange yanneesiga n'akubira essimu yakuba essimu byonna byo maama namuleeta abeerewo owali okuba essimu endagaano kuwagamba ebeere oli asayiningeko nga nanyiniyo oba simugamba nga okusayininga ku ndagaano nga nanyiniyo wabula nagamba bagule bangulize poloti nga yali alina okukolagana ne mukyala wange mulamu we yesi bakolagana bulungi nnyo ne bagenda poloti ne bagigula naye
obuzibu bw'ensinze nze okusanga kwe kubeera ng'ono tayina okusinza kubedda byeyaka kunnyonnyola tewaliwo kiraga nti tayina bukakafu oba kubaana eryonna oba nkwatagana yonna mu kutunda kw'ennyumba yange gye yali amaze okuzimba tannaba kundagawo okusinza kubedda muli mu ndagaano wali oyagala endagaano ebeere mu mannya gange endagaano eyo yali erina okuba mu mannya gange nganze nokusayiningira kati awo artist mama wange yali alina okusinga okukolawo ennyo kubanga mu bantu b'ensinga okwesiga mu bulamu bw'ensi buno ye maama wange lwaki sente waziwanga ono gw'otesiga n'oziwa maama wo esente nazisindikiranga mukyala wange ono ng'agezaako kale okumuteeka okumulungamya n'okumonitoringa by'akola n'okumulungamya mu makubo amatuufu tusse mu kugula kubanga abakyala baba bubuzaabuzaamukko bayinza omukwata obunafu ne bamuguza empewo bwe kibanga sente wazisindikiranga mukyala wo ezokugula poloti kijja kitya nti mukyala wo yalinga bwe eri Masaka ate ono yanoonya poloti ene Kampala kati oli omukyala yali talina bumanyirivu busobola kunoonya poloti z'e Kampala kubanga ono yali ye Kampala ng'amutegeera tegeera lwaki sente tewazisindika wono direct saakirowooza nti yali ayinza okubeera ne sente ezo mu bulambu lukufu bwazo olw'ensonga ntino nasooka kukozesa mukyala wange oli nkozesa omukisogo olw'ensonga nti omukyala bw'okeera n'omuwasa n'omuzaalako abaana nebbanga lyetwali tukolaganye ne mukyala wange mu bunaku yonna gye twali tuzze tuva nga ndaga nti mukyala mukakamu tujja kubeera ffenna okumala ebbanga katonda mpozi simanyi lye yali atugeredde nga nsuubira okukaddiwa kale naye nga mulaba muntu mukakamu bwebanga sente walinga ozisindikira mukyala kijja kitya ate ono okutuuka ku nnyumba nga bagikoze n'agamba yi muganda wange ate ku luno tabadde tanneesiga sente azisindikidde mukyala kumaliriza nga kyali kyakumwewuunyisa ng'ate sente okuva edda walinga ozisindikira mukyala lwaki wakyogera bwota ate nga sente z'okuzima baalinga tebazisindikiramu oyo muganda wange yanneesiganga nga buli ekigenda mu maaso ankubira essimu kuluno ngenda okutuuka ku nnyumba nga yaggwa teyankoona nako wakiwulira nze nakwatanga ebifaananyi nembimusindikira mukyala weye yabimusindikiranga kati nze mbuuza bwe kibanga si gwe eyayina sente si gwe gwe baawa sente ontegeera nkutegeera nga gwe waliwo okunoonya poloti tegeeza walinga bulooka we nalinga bulooka gwe bulooka ojja otya ate okusayininga ku ndagaano mu kifo kye nga mukazi we ne maama weebali mu kunoonya egundi poloti nakolanga bulooka okiwulira saagala weerabire nti oli muganda wange kituufu mu kusayininga ku ndagaano nakolanga muganda we kyembuuza yes kyenjagala okumanya lwaki kyakwanguyira gwe okusayiningako nga muganda we mu kifo ky'osayiningako ng'ababaddewo mukazi we because mukazi we yalina okuba next of kin ebintu byonna mukazi n'abaana baaliwo ne maama lwaki gwe wakulembera ng'omukazi waali ne maama waali tuli baluganda tuli baluganda bwe muba ab'oluganda lwaki sente teyazikwasanga gwe ate nga muli baluganda oli mukyala we oli mulamu wange thank you yes oli mukyala we siba kiri ni mukyala we okimanyi tino mubba ebintu by'abantu mu lukujukuju twababiriwa twababiriwa okimanyi tino byonnyonnyola biraga nti noli mubbi bwe mba nga gw'osazeewo mbeera omubbi kitwale nga bw'okyagala naye saasobola kubba sente sente tezaali mu mikono gyo nani nsobola zimuddakoera nandikozesezza obukujjukujju ate omwandi badde mubbi bwa kisiru oba straight nandikozesezza obukujjukujju obwo tebabbi obwo roba yandibadde otegeerekeka mangu kati omubbi tabba bwatyo kyembuuza nze bwe batuba tebanneesinze kunkwasa sente oba otegeera sisobola kubeera nga ate nze waakumwanjo asayininga ku ndagaano eyo kati muganda wange lwaki wankubira essimu mbuuziza yakukubira essimu ng'akugamba osayininge ku ndagaano oba yakukubira essimu ng'akugamba omugobere ku bintu obeere ng'omonitoringa byonna nabikolako nga bwe yali abyagala ebifaananyi waliwo kiwanziriza nti tekigenze bulungi enyumba yagisangawo enyumba teyagisangawo naye yagisanga ku bintu bye namusindikira ku poloti ye ogambye wayitawo bbanga ki okudde eri okulaba nze okugenda okulaba mulamu wange emyezi mukaaga
Wali ogenze okulachi? Nali ngenze kulaba bana. Kulaba bana. Abana abonge ngoli mu ngendeza mukaga tajina wera. Mm. Wali obalaba mu bangachi. Nzi nali ngenda yewa mukadde mu chalo nyibali. Mm. Na ngenda yule balaba ko. Kobazo bwe nakuga na mukama wange. Na mtu osewe yapanga kuni. Freedom ngenda ali motoka. Mm. Wonna nakuka anga onga bwe mbambu de Kampala. Mm. Ngenda ne balaba mukadde bagayo. Mwana mwange nemba sisinka na ochulira oyo yakolanga cha kunkubira simu okundaga akagirike nali manye chibuga munonyeze poloti njugula buli chimwachi sange wo ochulira nabikona byo nanga bo yali abyaga ne bifana nyembe musindikira kati kino cha kutunda cho mchalo okutunda sakiri mwana ndi mwana mudango ogenda notegera no poloti bajitunze ngata gwe eri mu manyago. Mm-hmm. Regeza by that time go walinga na nyini ploti no mwana. Mhm. Obo ntege. Mhm. Wawaba nagenda pewa chairman. Mbuzi za. Wawaba. Na waba. Wawaba. E wa chairman. Obuliriza. E kintu nge kyo tesobola kwa chairman noko mawo. Ngalwachi siropa yo. Ati wa chairman. Eh. Sigambe mu Europa uka. Ngambye tosobola kuwaba wa chairman noko mawo. Ogwa musango sikwambo banzibye ka maji. Mhm. Okimanyi no police te kwatagana te kwasaisa te malanso ngazetaka. Chitofu tazimara. Kakati gulwachi wawaba wa chairman. Nze bintu bino nabivamu olwensonga nti polisi gundi endagane eri yalita kola chi? Yalitegenda yali teri mu manyagange ngere mugamba bange. Sokoleke. Mhm. Wachimanyi mbwoli mfere. Sina mfere. Nebi gamba vyo yogeda toko vya labira. Adenga ambye labira. Mbuzi za. Teyali mmanyagu. Hmm. Na esi gine che yali wasi yali yani. Yali yange. Amanya. Wakati mbuza. He. Bwe mkusaininga. Mm-hmm. Bwa yosaininga mchufo chani. Mchufo chata ata cha muganda wange. Yes. Muganda wanga yaguze. Yaguze. Kakati kwa kulupa pulopo. Kundagano walio kulangani. Nse nalikuunga muganda wani. Ati mbuza. Hmm. Wewa signinga. Mm-hmm. Bigambo cheni alobi. Yali wanti no. Nga brother wano. Obanga nanyini. Nga blos kundagano kubelako. Buyer. Seller. Never witnesses. Hmm. Siwa chini. Hmm. Bwa kubyo nao. Wasaininga mchifo chani. Nasaininga mchifo cha buyer. Thank you. Nyo mkama wani. Mchifo cha buyer. Thank you. Baya manya malala, mm-hmm. Signature andala. Mm. Wanda nyini yota yali. Mbuziza. Baya manya malala, mm-hmm. Signature andala. Mbora oze ndagane ebe chali ntufu. Ndagane imani, ebe ntufu. Gwa mpulaba kukwe ntufu. Uye mwagada wange yako miewo. Mbuziza. Gwa mpulaba kukwe. Endagano kwewe ranga. Aguze manya ge malala. Ne signature sign nze mulala. Bana ebintu bino mubikutte bubi. Ebintu bino mubikutte bubi. Muntu akimanyi tino wabwo mugala tugenda kibawu kana. Okimanyi tino wabba plot ya muno. Sina de nabba. Sina de nabba. Echo chera gabwera zimuka. Sina te nabba. Sina te nabba. Mpozi ngo yagala tulivayidinga mu family. Nze nkole byange na mumukole byange. Kiki chikulu kuba ne sente nonya zange nawo nonya zo. Nenja atuve wanonga bakazo okututa. Lwachi wakubire simu ngugulire. Nakubile simu ongule na inga siguwa liyo ina siguwa liyo disupposed kusaininga kuunda gane yonga ate guogula ate inga wansi signi chandala kati kubibili ya wani na nini inze nafuno na kufunanyi zibwa ninakola jenali nino kola na yungula zente kamune mchala wani kati kuna katana wa kusama kuhinga hali jangala kubuza pozi baya chitageza aji omundu wa guze ok kati buwa saininga nga guze Zina sayi ningi ya mungu ya nalibo. Baya chitegeza aki. Mungu wa guze. Chitegeza kuwa sayi ninganga guze. Sasa ninganga guze. Amanya. Api puliriza. Amanya gamu ya anda wani. Puliriza. Singa walio sayi ninga. Mujifochono. Wandi gambie. Nga. A representinze. Oba. Ansayi ninze kuluwa agundi. Kati amanya singa na kose sagambi. Api puliriza. Erako sayi ninga kuluwa agundi. Okozi samanya gago ndinze umaruka kande nsaini nza kula mtesokola deriki ndute sente zezi zino bazipa dezi mtu walita
Bwaba yagala endagaano eyo demu manyage directi yandi jikute n'agitwale ewa chairmani ne bagikyusa nga naye woli nawe n'osayiningako n'enjagaano eno tugizizaayo yes, naye tosobola sayininga tosobola kola ndagaano nge waguru manyo otaddewo ga kikonyogo ate olaga nti no gwo oguze ate amanyi agagotega ate gwe gali ku bbaaya because kati bw'osayininga wano wansi otekawo bbaaya Umaru kakande no sayininga. Yes, choka baya chitegeza gwa manyago. Waguru watota deko gachiko nyogo. Agamu taraniwe. Atenga wansisi yegali wate baya alagamulala. Ate waguru introduction ye edagano. Elagamulala. Kama angu luko yoro lukwa mungu. Nuzo lama wengani je mga luka mungu. Amani ulu mungu kwa edagano. Kumanga ni chairman, asoko sirike mkamanga soka sirike nange kunyonyolemu. Kumanga singane chairman ingatali, ata abantu bali nganga basatu kati. Besinzo kuroza ako, asoka na daloye nyini nyini muto wange. Tani za koze sama nyagami rundi yevili nga ganja ulo. Nga ganja ulo, ate katila nalo, ate endagane raga. Abaji uze bali babili. Aha. Kakati, chita geza ntoyo ne chairman, bachikola bachigendede, that's why wabaa kunyonyola kugamba. Tuwa kende wa chairman, ati na atu buza abuza. Chairman yali bada soka no muwa wala, na mugamba ugo ugula kuruwa gundi. Ugula kuruwa mtu mulala. Teka wonti nze gundi, koze ndagane no kuruwa gundi. Ngena mwotu nyonyo demu kama wange. Chita geza ntoyo chairman, aina idea bulundi nyoku kutunda bulijono kukulevi ntu. Kubanga bebantu wabira kukubawa. Baba bikola. Abachi mani. Bwechibanga neti ya sobra kuchusa chintu echo. Chitegezo ukuru wata andikila dala dala before. Nga bakola nanda. Nga oiza na ukulava. Nga bete kesolva. Oiza na ukulava nga bali magendo kuno nya poloti. Ngone ya gamba chairman. Nino mtu kwendeta. Na ye kugenda kubeda kwa mama. Endaga neno ufotu chizanya wetu. Tujifoja lingi. Tujizanya wano wetu. Because endaga neno. Tawali woji tuwala mkoti. Ejisoka ne imilira mamo lidira ati joint original tayina kufuka joint original ne bogenda okuwaba baji kuba mwe bituli kakata ati puliriza puliriza gwe joint original chandi bad original nga chikula makulu nayo original waguru kulika manyagono chikonyoko nga galaga yaguze aga mutabaniwe wanzi noje no gamba baya omuguzi yegwe ate no signinga ate manya malala wachiri wachiri mukumera okufukwa yennyo wandi gambye baya noli kamutabani woli na signinga ko nekola chi nena senga kuza akalinga banyagega buyandi wezize miaka 18 endagaano yandi badde standing because yandi badde nga mwana wa mwana nana yandi badde nga nabaga kasimu okujja okusayininga twansinga baya ate waguru otadde amanyagono chali te chikola endagaano yafukira dale mfufufuru endagaano mwe mujifudde mfu olwensonga nze nagenda okukozesa amanyabi nga gayina ensonga Muganda wange yali agula yali taliwo nga tasobola kusayininga. Okiwulira? Nenzirira amannya ga Muganda ga mutabani wange atannaba kuweza myaka emeka? 18. Nenga teka bugundi. Kati ze buza. Okiwulira? Introduction yendagaano. Mwe yali egamba nze Umaru Kakande. Ye mutabani wono era amannya gono. Nemuandika ne mugamba tugunguze. Nemutuka wansi. Kati na tena ogamba baya nza aguze. Ngemiaka, emiaka jo mwana yaliza mbuza. Kati bibyo nabyo nakati emiaka tubileke. Bola chikola makuru nga wansa aguze mulala. Ata wagulu aguze mulala. Artist era walizizza yo kala amanya agali agali wabu. Nogamba wagulu eri. Kale gwe nogamba nsaini nzo lwa mwana ona atana bakwebuka. Naye nga amanya go mwana Gegali wano nga yebaya. Nze njagala okumukubanga. Mukama wange baali mu bonero yo nze nkimuteekako sobola kukimujjako. Nga ndi wano mu maaso go. Sobola mujjako kintu ekyo nti teyali mu lukwe lutunda nnyumba yange. Wabula kati. Oba kya okuluma kubanga ono teyakuwanga sente. Nze tekiina kye wali. Wekali lumira kuba nali ngulira muganda wange.
Nari mbulira muganda wange. Abo webasho. Famine ya muganda wange. Bali abana baba bangi. Oyavugide motoka emyaka yitirivu nyo. Nene baba. Abantu abamba kusobera. Kati nze nagende gwe runembo nabo nabyange. Nefuna akasente kange. Nze chemanye kisokera dala oyo twakula na yenga mumanyi. Yalinga ina mu mutima mu byo gwobutagaliza. Avugide bange motoka banga dene ne gwomulaba nga gwomulaba obwali bwali. Taina che yali akoze. Achali na wabdozi. Yari bande kati ya because kati nze yanso kukubela ni musisiki muze motoka. Nze na kati sina ato wa motoka anti njine motoka jenvuga. Yandi ba denge motoka za denga avu gezo zirolezi vichize ya sokela mwari ukatu kukufuko no mkamawe. Yandi ba denge ya zikola mudeli ya magezi. Na yue gula mangabu uri bomulaba watu wali. Kati chitegeza anti ya teka mwebi ntubingi ya teka mufitina. Echo chonchi mumanyi ikonti ya kula nacho. Na teka mungo kwa gala kwa gamba ndozo wa kufunanga ata funide kumune. Naga katinza kwa naa sanga anga biyo nabiyo nkoze biwedeo stilu nzile yu kwe mu. Yari miwa nyonga anze mbona abona. Katinza jaga kubu za sebe. Yes sir. Buwamalo endaga eno buwamalo jisa yunga konga baya. Ato ngambi buwagende wa chairman. Ngo mazote gerane vitu ino babi bi. Babi tunze batu mchala atunze yu. Buwamalo gende wa chairman. Ate chairman na kukuza mkwe bitu wabigoba kongani. Chokanga ate chairman aina photocopy ya ndagano je mwakula. Nga wanseri nyejo kweli ringa baya. Guloza chairman ya adi bade musiru akubuza na bitu wino wabigoba kongani. Nga ato orede ndagano jarina. Orede ndagano nukwe baya. Chairman ya chitekira. Bande mkwate buluji chairman ya chitekira. Mbuchi. Ndiye bintu biengo bako. Poloti jensa ini inga ya muganda wani. Ari chambuza, uliriza, chenja kala kumanya. Poloti, oba property, zibira document. Ebi wandiko vya viraga. Ebi sere vyo, ebi wandiko vya viraga mbwe. Nzagu ze. Bibyo. So, chema nubale mwaroza ne vitu ya muganda wu. Na hige ebi wandiko viraga bibyo. Bila yes. Mbwe ino kufuna nzo uvikulachi, kutuga amba. Ntibwe nagende wa chiamani, chiamani na agambe vitu minotamutodamu bigo bako silibyo, nesilika nesile wakando ikula. Chuta nalwa kutegira sebo, lai kandawo ze kuchangala nyagundi yangi. Gundi, vitu minomuganda wangetu wa ukane. Nse wama rokusa ini inge vitu bidi. Ochiwalila, na kuatu origino, nengina nyeji photocopy inga. Ochitagira, nengu kuatu origino nyeji wa mamu. Simba wakati. Na kwata photocopy nenji wani? Simba wakati. Nenji wa mchara we na sigazaji. Simba wakati. Kati kutume, kwa kutume gendono nyeri yango bigire. Obitunde. Kati inanda gano yo nenji yo girako. Kati nakubuza. Bwe chintu cha wasaininga konga temu gano umaganiza nyo. Wachita wasigaza copy. Sa sigaza copy kubanga bilie bintu byali bya. Even a photocopy. Mchara we, even a photocopy. Mchara we ya sigaza bintu byo na. Mwanyi wachita wasigaza copy. Luaso wali agala chukua kuchikola nge chekwa asomo la genti noto yine. Nibadikwa yunguziza. Kakize yunguziza. Chicho, tuka kasa kutia mbuto yina kopi. Because go wazoke samu. Nzee ya zoke samu. Tuka kasa tutia mbuto yina kopi. Tugende wa chiamani. Nguziza. Ati chiamani yove. Ati mbuza. Chiamani ya kula anga kumashine yoche samu. Ate. Ati kajifo tuka kasa kutia. Mbukuto wa yoche ya mbuto yina kutuwa lito yina kopi. Nzee ni muganda wanga alimu kumpa yiza. Oya ina chini na chama ni kama wangu kumwa. Wekumokula gwelele bwayo wansi yeroza yekweka kumbe tamanyo gwelele bwayo atebula ngo mtu asobola bulabo bulungi kati gwo oli mukomo okuoze nnyo ate oli mukomo okole ensobi ate ngolozo oza nnyo kakati bino byo nanze singo oze wayogedde bitunu sandi kugudde na mu byenda galo towandi bitu sana kubimanya tino wakola muki mu manya ganja wo chenja galo kubuza gwe ngo omuntu yakera kumacha muganda ngo ino bulumi. Obuso wolo gena nochima mkazi we nagula ploti nocha ikingane kubana. Na yenga toa inda gulumi. Busigaza photocopy yenda gano yi. Echo chisoka. Echo kubiri. Nongamba guwe muto ya ino gulumi wa muganda wu. Nogenda nononya ploti nojigula ne muzim nazi no muzimbiramu. Na yenga chama nake notuka kumachanga batu nzeo. Nogenda wachama nchama nakubuza guwe obuza ngani. Nonde wakano utula.
zinagena nenda ba mama mbuzi za mama walio genzo mulaba akolechi yeye inuriginal mbuzi za kati haka tibotuka na katibotuka mama no la original copies chichicha wakolawo mama ya ngambe bintu bina chichicha wakolawo sina te nakolawo kubana nalima zo kuvewa chairmani mama ngamba mama ngamba ebintu bino bilaba tusoka tulinda muganda wako akolechi akomewo mbuza ono mwali mulinda wa chako mwe kubyonna chiwandiko cha chali chiragano wawe amanya gali mugundi gali gako baga mtamaduni amanya bombiga gasoma chitu cha sagende ekigeza ne mwandi bade taliwo mwandi bade mulino kugabwe because yo kubera ko kwe no butaberawo te walche cha chogram empapula zali ba manyago ne mutabaniwe omwana asobola kuyingira gundi we gwe ngaba gwe gwe chichicho wakolawo ko inze nakambula buli wamu wo watambula nagende wa chairman ochulira menyenda ku gundi ku police ochimani negerawo ochimani wanu otugambie ntino bwagende wa mama na kunogamba no silicone ndono toyogende ko ku police police nagende yo polisi nagenda nebangamba tebisa polisi nagenda nebangamba te nsonga zino tebakola chi tebasobola zimara ngazijulilide wa nga kugenda mu court kambuze njagala kubuza polisi yagamba chi polisi yenyini ye yanamba oyinogena nokwatagana ne chairman yabakola chi bwo wakuba kuba mu court okakasa obakola chi kambuze okakasa nchikakasa okibanyu kwa bigambo byogera bya prapara ne sibya bara para nya mbere yo nda atika bimbuzi za bogena no waba police wa kwa reference ogirina reference nze najite de samukade ebintu byo kati byo naye abirina mukade ya kwa reference eyo musango atano ogiteleza mukade ngoro mukade amazo kungamba nti tulinde Joseph akole chi akomewo tulinde Joseph akomewo ebintu byo nanna bikolanga bwe byali bino okubeera oyo tano nyanga mukyala we kumubulira bintu ebyo mbuzi sobola kubona mukyala wange nga muwali omonitor nga tasobola kutandikira kunonya mukyala newe wewe wade yanonya omukyala n'amanya wali gwe no mukyala mwe babbi basinga in fact gwoyinza okuba gwe watunda n'ebintu iyo wasi kyekyo nga gwe wakwe ku mukyala naye gwe ekizuula mu gwe wakwata mukyala woli mu ngeri ya bukujukuju notandika okulimba ono simanya alina omusajja omulala ng'ate gwe wamukweka nga gwe wabba mukazi wa muganda wo n'otunda ebintu bye n'omukweka ye wamukubira muganda ati mbuza abalongo baliwa abalongo omukazi yabalina gwe bawali oyagala nnyo wabanoonyako nakuba ku ssimu z'omukyala nga tezikyakola ki nga tezikyabeerako nze ne nesonyiwa ssimu nga nzikuba buli lunaku essimu tezibeerako okiwulira singa nakwata mukyala wange nengenda naye mukyala wa muganda wange nengenda naye ku gundi ewa chairman nandibadde ntegeera buli nsonga naye saalina kyogera ku gundi ku polotiebuza lwaki tewamuwabira mulamuwo mulamuwo ngaate nga muwabira ku ki ati beyatunda ye yatunda atenga mulaba kumpabira omuntu nga atakatunabuza gwe wagenda ku polisi wali ogenza kuwabirani zinagenda nga ngenza okulipotinga kuba nagenda okulipotinga ngenza okuwabira chairmani okukozesa obukujjukujjo tunda poloti yani ya muganda wange mbuza ndowooza olaba omusajja ono bwali omufere gwani yakugamba mbu chairmani yatundawo ye yakola gundi mbuziza yasayininga yaliwo nga tukola endagaano ati mbuziza gwani yakugamba mbu chairmani yatundawo bangamba omukyala baani abakugamba omusajja gwe nasangawo bajja n'omukyala n'alongo ne bajja ne baddamu ne bakola ki endagaano okiwulira ebyo mbyogera ng'olwo oli omusajja yagulawo yabiŋŋamba kati nze mbuuza kati mu kugenda ku polisi mu kifo ekitufu oba olina kuwabiraani by then nali nina kuwabira mukyala wa mugundi mulamu wange lwaki sigwe owabira ate n'ogamba owabire chairman ngesawa ya kati nalina okunoonya mukyala omuntu okumuwabira togenda naye mu mukono ng'omukutte lwaki mu kugenda lwaki wali oyagala kuwabira chairman ate twali toyagala kuwabira mulamu bate okukubaabaeko baana chairman za mukuwaba lwaki wali owabira mu chairman mfo kya mulamu
chairman ya chamulopya ku police ngatandisa okufuta nze yandira ngafuti ange ebintu bye nalikoze eki okitegeera ngafuti ange ebintu endagaano zonnanga ali muzitianka okitegeera inzo lyo mukyala nali simuyinako obuzibu lwa nsonga nali namuwafatako piye nakola omusajja chiyamaa omukyala wali tokola ki nali simuyinako obuzibu omukyala yakera kumakya nga ye yali mu nyumba n'agitunda n'afuluma wali tomuyinako buzibu ekyo sakikola omukyala omulamu wo gwakera kumakya n'oyingiza mu nyumba n'akera kumakya n'atunda ennyumba n'afuluma nze singa nali mmaze okufuna enamba ya mulamu wange okiwulira nandibadde ngoba ebintu byo nga byatambula naye kiyamani natuukayo kiyamani yesayininga ku gundi okiwulira singa ali ofunye enamba yali eya mukyala wange so omuntu omuntu gwanonanga mu kyalo omuntu gwatesa nene mugula poloti omuntu mulamuwo wali tolina namba ye enamba nali nzirina naye nga zavaako kati kambuze omuntu okumuwaabira olina kubeera nenamba ye nali njagala kusooka kufuna mukakafuza omuntu okumuwaabira olina sooka kufuna namba ye enamba nali nzirina naye kati mbuziza lwaki omuntu okaoke omuntu okumuwaabira enamba zezimu zizina kusooka kubeerako nze nali nnoonya muntu kuba yali abuze mbuziza yaga omuntu kati anti omuntu omulimu gwe okumunoonya oba polisi polisi nasookera wa chairman okiwulira bwe nsookere wa chairman chairman nanyinyonnyola nga ye ali mukunfutyanga kufutyanga ati kati kambuze kati nze owa chairman okunfutyanga nendyoka nnumba polisi ati kembuza chairman kembuza chairman bamutwalira mutwaliza ekintu naye nakola diiru nakitunda kitegeeza omukyala yaba atunze oba otegedde lwaki mukugenda okunoonya kyeyamaani lwaki tewagenda n'owaabira mukyala wesokoleke yali mulamu wa muganda wo yali afuuka mukyala wo ate wali wazaddamu olaba otuuya nakukunya paka otuuya genda kugwamu oyo byayogera kyekambuza kiki ekikutuyanyiza kunteeka kutandika kundiisa byessaalya mutandika mutya okundiisa ssente n'ebintu byennyini byessaalya kati kambuze oli yali mulamu ya muganda wo nga yafuuka dda mukyalawo ate ngaafuuka atya katikambuze ono watuuka okubeera nga mulamu weyali bazafuuse mulamu etegeeza gwe wali ofuuseddamwami statement eno mugikutte bubi statement eno mugikutte bubi mbagambe oli mulamu wa muganda wange mulamu we mulamu wa muganda wange webale nyo naye kumutwalira ddala n'ebintu ne mutunda ono yali mulamu wa tegeeza n'ebyali onaamanyi omukyala yakimanyi bulungi omukyala we yali wonna we namunoonyezanga kitegeeza ono era yali ayina idea ateekwa n'okubeera ng'alina n'ennamba y'essimu endala eya secret ezitali zino zatulinbagiina programu zuula amazima ndowooza kati ng'olaba wali oze opalapalanya olowooza omukazi we yatunda n'omusajja omukumbe ono enyininyini muganda wange enyininyini yali mu kintu tewandibadde gwe nokolabagiina programu zuula amazima bwekyokutuyanya bwe yagenda okusisinkana mukyala we ng'amunoonyeza yansangayo ndoza nawe okyo tumanyi tutya mugobeerayo yansangayo naye akyogere wansangayo ani yamulagirayo siwe kati wandimulagiridde ate n'obeerayo wandimulagiridde gwe mwenyininyini gwamubuulira ekifo kakati ate wandimulagiridde ate n'obeerawo era omulagira n'omanya bwagina n'ovaawo ebintu bino mmwe mubikutte bubi naye siina kyenalya kubintubyamugandasiina kyenalya ku bintu bya muganda wakiwulirawnze nembeera gyendimu gye muntaddemu naye olaba bwokyatuuyana ojja tuuyana olaba bwotuuyanya olinga ali mu esi nembeera gye muntaddemu musazewo ne ku mulimu gye mbadde nkola mukoleki musaanyeewo emirimu gyange olw'okuba mugamba nti nalya sente zamu siina kintu kya muganda wange kyenalya entuyo okitegeera siina kintu kya muganda wange kyonna kyenalya eno embeera mwe mugintaddemu
Yajitunda mwezi mukaga omuntu yakayingira mu nyumba mwezi mukaga nabanga jitunze nze chenyinzo kuogerawo chenyinzo kugamba ndi chairman be bakwatagana nani ne mulamu wangu ekintu ekyo nebakola ki nebali okwa bakigusa sati ni mu ndiro nalimbu ndo wangu wa mukama wange nengira nze mbusa gwo muntu no manya ati no mulamu wo yakwatagana ne chairman babbe mugandawo no genda ku police nota wabira mulamu Nzina mwamu wangenge simu byo na byogerako neyenga nsinga kunonya ani chairman ya signing akugunga kati zebuza chairman chairman no mukazi ani abayatunda omuchara abayatunda kati gumubonobo ina kuadirani mbani na kuwabira muchara naye no ne chairman nsinga kati wajamanyo ati mbuza bacho muchara tu wamwabira Oresho nga yali achambuze nze. Mandagala kibuza. Omuntu omuwabira. Obo ino kumanya wali. Ze yembera banege muche kamu sina tena. Sebo. Omuntu omuwabira. Obo ino kumanya wali. Sina tena tunda. Oya mazima. Ajagazu. Nga nabagamba njabba kunya. Ajagazu. Oraba mkoti koti za Uganda ziba kuati bwechisa. Nze njia kukunyo njia kutuyana. Ajagazu ura mazima nga mazo kuzula mchala wa jakola. Kutuyana. Jari. Kuba sina tena bintu ngenda kukunyumba ngenda kukunyumba kwekaza bwekaza sakala kunyumba ebyo olimu kwekaza ama mkamange singo musajjo daladanga abade mutufu muto wange agame myezi mukaga yadda ya waka okulaba abana no mukyala na ye emyezi ajo mukaga jyagamba waisa obanga chinganze sinada era kye kya mulobera okubira simu obwalanga akulaga ati naye yali ayina obulumi kusaidi yange oba obulumi bwe bintu bya muganda we Lwaki teyankubira simu nga ndi bweru nti wali munange bintu byantabukako omukyala wa nalabika yatundawo kikye kyakulobera okunkubira simu obanga ogamba nti wali mu lukwe kikye kyakugana okunkubira simu ne wefuula agamba mpressure zijja kunkubira yo abantu muli bazibu wali oyagala mbonebone n'omulambo gwo gujja ebweru olwokuba nti pressure za kunkubira olw'ebintu engeri gyoli nti kuwalinza okukwatibwa ekisebo neŋŋamba kamulinda Mumyezi omukage ge walitoyogeranga koko ne muganda wo. Asigala mukubira simu. Inze nayogeranga na muganda wa. Ali mbuza. Mumyezi omukaga walitoyogeranga koko ne muganda wo. Mali njogera nayi. Kakati muganda wono mwali mwogera kuki mumyezi omukaga. Ngera nyo era yaga ngamba ku program mwezi zo kusindika sente okumaliriza aki. Nga zisindika mba. Yaga ngambe yaenda kusindikira muganda mukazi we. Era kwa nokusindika mukazi. Ya kulira nti batunda wodda. Kwa kama wange bwo muli no mwami wa. Wali yagala ya sikye. Nga katamuli ya kugera kwa batunda. Sinde babanga yali a
alozo kusi omo kusindika sente amaliriza nyumba kada kwa nayo mokiriza azisindike ngato kibanye nyumba bajitunda teli hiyo walio kiriza asindike sente era ngato mugamba tusindike wamulamu wange nanao kiriza asindike ndakala ngo kwate bulungi sero ochulira namale miezi mukaga ngasigenda kunyumba ochitegera mu miezi ejo mukaga nari nyogerera mu muganda wangoni ayenge anga yagara asindike se ngangamba nemo tunya na nyo ngenda kukalirira busungu busungu buno busungu ngamba otya ngamba otya amasimanyi natunda ebintu bya muganda wange ngamba mutya nemuteka mu nemange yes kubaka tona oteka mu nemange okubala batandiso kuzuru nkaka sandi mugumu muteka mu nemange nzo mwagala mutta bijja kunzirira bintu yake tutuuse wano bakati chema nyumba ya kunyamba kula bikange bitu byange bikoma mu mikono chenzu ndo wewe yagala kutta mango tawali sina cha ni kula mu kozo sabu kozo solo kwanti mu kozo sa tinga ina buli chimu mwagala kunga ndo sinza endaga no mama zalina ziso mambo alina nyinyi nipo ziso ma bantu babili abantu babili mu mulinda ni anita kuze ani alinga ni sinza kambu ze endaga no mama zalina ziga mango alina nyinyi nipo oyo okakasa wechini nzo kudeka kosa yini yango nechita geza ndi ndi ya kula wataka konga ani nateka konga aliwo ote ya kula wansi wani otite kera muza alanya sayini wateka konga ani amanya nze nga sayini ingila mganda wana ani nateka kwa wasinga ani ngaguze ngaguze hey. Katechekeza kwa wakula ateze ya kula katechekeza kwa wakula zika mbono ya yagula oba kwa wakula oyu ya abaya gula amanya gage ati amanya gamtama hey. Gafa nagagagi. Nagagi. Na yewa ansi, ono taina wa ya saininga, taina wa handwriting ye. Oromba sainingiro yu kwa muganda wange. Sainingiro yu kwa muganda wange. Kati muku saininga, wa sainingo gamba, nsainingira muganda wange, chikonyoko wa sainingo gamba, no, nze. We singo wa dogo wani wa dogo chikolotia. Kwa hiyo ndaka nunga, na kwa hiyo sendo vimle. Hati please. Hey. Abana manji bampa sente zangu naye sina ndagano gye nali ntadde ntinze umaluka kande nguze wamula ngamba omwana Harrieti ali bwate Saudi antumye mugulire eraza umaluka kande nguze poloti eno mu kifo kya Harrieti neguni neguni erayo poloti ne bwembanga njagalo gitunda antia tebasobola kunzikiriza gitunda okujja ko ngoli era ne wano kusayininga nga kiwedde ngamba nze umaluka kande asayininze mufo kya baya gundi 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 sisobola gamba nze mbanya umaluka kande obomuba bufere obomala gano nzaguze yes era buli lwangamba tino nze baya nze kitegeza nzaguze nina gamba nze umaluka kande asayininga olwabbaya gundi ne gundi kati kulwaki wakikola sina kye nakola nze nakola bintu nga mbisayiningira muganda wange kati mukama kasana olaba abantu nabisayina nga nasayiningira muganda wange munyonyole nani kage kanonye kuba tusingako ekyo ekintu nakikola nga nino kavalinga ekyo kubanga gwe agamba nti wagula tewaliwo oshagera gwagamba nti wagula tewaliwo nenteka wa manya agagendera kuguni kumwana we oshagera nebyo kambisa yini wansi wansi lwaki sige manya ge yamwe wateka agaliwa wansi kundanano ngebwa lwaki tewateka wera manya gono go mutabani wono na wachi gwe no sayini ka sayini era nakugandi badde mu mukono gwange ah manya ga mu gozomana kati mbuza kugwe Nechairman na tunda ani akore ndagani ani awandike ndagani endagano chairman yajiwambika secondly lwachi tewagamba chairman ntino wansi wa mubaya teka kama nyagali wakulu nze sayininge musayinizi ba tusomera musomezi naye nganze nze ndagala amanya nze buziza wagulu lwachi bwamalo akore ndagani tewagamba chairman ntino wala kubaya era teka wamanya ko wandise wagulu nze sayininge musayinizi ate ni nani nino kusayininga kuba obina ya muganda wa siganye ende okusayininga sina kugala kwa watu ina sayininga nze kubuziza lwachi te wagamba chairman obantu lwachi te wagamba chairman tino okay wangulu wali wamanya gundi era gobote kana wanu wasi ono mwana sayininga kusayininga omwana yali muto omwana nza yali ayino musayininga okay lwachi amanya agali wa gulu sige gali wazi
Luachi tanda damu kibazo cyake luachi amanya agali wagu sige gali wanu asukubaya chairman yamba bula nangamba teka we linya lyo kuba uri muganda wo chairman ye yamba bula katika mbuse sawezu mwali mukwatagana nyone chairman inje nabasanga nali mazo kufuna confirmation ngaye chairman we cyaro wachulira kambuse sawezu mwali mukwatagana ne chairman ngatatu kwatagana nayo ngabe bantu abakolachi Beba nkwa batunde tako nga so, ya awabula. Chairman ina kuwabula. Na awabula na awabula. Mungu wakule ndagane hizo kuwela na manyia malala. Ni wansi malala. Kundagano sate kakwa manyia gange. Njagala mungu wande burungu. Nateka kwa saini yange. Njagala buza. Baya. Walio manyia gange. Manyia gange sentongo. Joseph. Ochimanyi tino katulaba watu. Sentongo Joseph. Yeri. Nze chikonyogo. Kati njagala kubuza. Kama kedi. Muziro kwa kwegumu. Omuziro gogo andi badenga kwegumu. Nero achi ye nyini ya saini ze wakunga ya saini ze lwansi. Ani zechembuza. Lwachi wansi waliwa amanyago. Ate waguru wali amanyabalala. Waguru wali amanyaba amanyaga muganda wa. Ati zembuza. Wana wansi sasa yininga. Sate kako manyaga ange. Uliliza. Sate kako manyaga ange. Sate kako manyaga ange. Na saini ngao usaini. Ati saini siyo. Ati zanjaga la kubuza. Wane chikambo mbaya. Siri mufere. Nze nari niza amanyago tugachuse ngako miyewo. Osegera. Ngako miyewo. Chairman ye yakabula nangamba teka kawo otekeka amanyago ne chainiyo. Katika na amanyaga na gali wala siku ndagano gani? Amanyagangi. Katulacho sose ngamba musigago. Assignment je nakola wanene. Ani? Assignment wano je nakola wanzu. Banyitani? Assignment. Ngeraga nti msaini ngidomo ani muganda wange. Na sayi ningira muganda wa. Okimanyi muchatu ayingidde wano wakachusa statement emirundi etatu. Sina kye nali nchusiza. Kati uliriza. Sina kye nali nchusiza. Wabbe ebintu bya muganda wo. Uyadde ne kino sina kye nali nchusiza. Wandi tutto mukazi. Neno otapwa nota bagintu nota kolya nene. Kasita wakitegeera. Ndi muganda wa ali mukoma wo. Nokolegana no mukazi. Mutunda awantu awo mufuna awalala. Te chisoboka. No, Ndo omuntu gwalina akolegana n'abamaje oba nomanye wali erabo wategera wali lwakito wagenda n'omuwabira nze chairman ibyo naye yabingamba chairman ye yabingamba naye kwe kuli kimu chairman ya no chigamba ko kiti toyinzo ko nze na reporting eri ku police uliriza ono chairman buli kimu ya chokola erabe bali ndoza ne mulukwe bebali mulukwe singi nache nakola nso bisibi anga ko kugundi okitege Ah! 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 Ah!
famila jia fumbiru wamu elimu wa mamaji ewe nachi ya maninze ya yabi ngamu omkazi wali omanyi wa batavanyo situ ukanga mo walagiri la woti onu nga totu ukanga siya mani ya ngamba chikudu walagiri la woti onu wota tukanga situ ukanga wo na ye chiyamani ye yampa egundi location Yama kucharochi, nage na kuchidako. Chema ni wenda kuchidako. Na hebo yunga tombanyi yela sili, na hebo manjeli ya nubye midako. Yunga kili yonzo ina nalagiri yae mkanda wane. Nalagiri yae mkanda wane. Nebo gamba kukamu kine charo kuka wane. Chema ni yamu ni mtuzewe. Ama ni jase kukina jageze na jaguzi. Zimange chuna chebuza nganga na mwemwechebuze sawa zino. Ama ni ate wajako zechi. Jara ze, omuchara. Neka mbuze, katika mbuze. Kwa mkulewa kuku, walio luonzo njia kubbe mindu ya Muganda. Si inache. Obeno wa mkazi. Olulimi yoyo muna aluva, mwete ya kuchusu olulimi yoyo Muganda mbo naba. Si inache natola na kuhu. Eyembele je muteka wa yukuwa ilanga munu mirizambo simanyi naba. Bandaye mchijewo. Nze ntobye nensi. Kambuze, mwese usi. Kwa anji mkama. Amazimagali wengati. Yesebo. Uyagala toyagala. Yesebo. Thiore guwajira kwa yali mufu. Yesebo. Nina kugamba ngenda kuzuulira amazima. Yesebo. Sore guwajirako ngorowozo mukazi wo yatunde ekifu. Yesebo. Nadduka no musajja omulala yali mufu. Yesebo. Omusajja omulala mukazi ogwo yadduka naye wuna akuli mu maaso. Muganda wange kennyini. Omuntu yatunde ebintu byo. Yesebo. Ni mukazi wo. Yesebo. Anumiriza atya. Kasina bujulizi kubane chairman yali.
Nga baya kumwe mwembi oloza ni mtufu kuwaba wali ya ino kuwaba kubebi tunabigula mumanyage ati mbuziza kubye wagula mumanyage kuliko kerinyage ainya kweriri ya yao ni yao wali ya mutabani we gobi gogeda mbuziza ati uliriza gobi gogeda ati uliriza ama antubanja uru amanya bagaba gafana gana tachita gezako soro kwa serinyage oli okubele oli ona amanya erinye liriko ya mutabani we Mwakota gira, kati nze mbuza, kugwe na ye, ani ya rewrite okuwa? Uli ya ina rewrite okuwa. Enda gano, kulike rinya liyono? Amani ya kwe gari. Agato waga mutabani uwe? Amani ya bogera chechimu. Nze na... Mbuziza. Nzoko bogera chechimu. Ati mpuliniza. Amani ya bogera chechimu. Techite geza antinu. Oli mwabera umaru kwa kande. Techite geza antinu uli. Gwezo musangu. Gwezo bolo kuwa tamunze. Mwolo kuwa manye giga. Mutagidi, ono aina mutabaniwe. Mutabaniwe ye yali wo. Era ye yawiti nesinga. Ono te yali wo. Mutagira, chitegeza. Ono. Ne poro titamanyiwe bayi miranga bajigula. Yes. Bo wali wo, era ne wansi wali wo baya. Nze, nzoyo namutu wala wele mulaga buli kimu bannayi. Mbuziza, kwa mwembi, ani aina right okuwala. Oyo ya ina righti. Bota ina righti yunga baya. Nse nageza hako nebigana nga sina guwa. Mwa wageza ngato inachi. E wachi ya mani na kupolisi natuka. Kwa ngato inachi. Nga sina biogera kukundi kubintune batu nda. Bebe kati ono ayari ina. Oyo na mtu wale wa mama na mwa. Mbuziza. Na mwa riki. Kati mbuza. Gwe wa mama. Walito sobo na bija yo. Oyo ya akubuli wabani na rintu seke wa mama. Nga mbusa magundi. Nga mbusa magundi. Akunye. Akunye. Ogenda kusasa maybe into byana. Natutunda kachike sirina. Mtunda chite sirina. Natutusa mazima. Chaja bichukuganda wa ogenda wa mama okutima yo bito wabe. Ize bitu nali nabigula mu butufu bwayo. Abuziza. Chaja alichukugana ogende wa mama obigule. Obijeyo. Bintu bya muganda wange. Mbuziza. Chaja alichikugana ogenda okugenda wa mama ojeye papulo wabe. Kati nzije papulo wabe mama yangamba. Mama yangu ni nani anamwe bintu bino shoko kupolisi bijiwa mwa mukono kakati mama wabanga ya kuganda lwaki wagende wachama no wabane ku police before na wala before masina batuka wachi wa mama mjanze ku police mukugenda kuwaba wagenda yo nachi chichicho wagenda nacho chiranga ati nogezo kuwaba bantu nze bintu natuka wo chairman chairman ndo opera chairman ndo kwa chairman muzika wagenda ku police wagenda nachi Chira gani ni chitu cho chichi nubaa chitunzi Nse sila te nagenda na choo Wakani natuke wa chairman chairman na kutanga Nse mkugenda ku police Nagenda kulopera chairman Jaro atunze mitu ya mganda wani Mgogeza na mjuri zichi Jatunze mitu ya mganda wani Mgogeza na chii chira gani Sila te nagenda na choo Sila te nagenda wa mganda Nenga ni ya wamu Mwaka mzula mazima rukutani afaya zula mazima expense Nse na magamba Mwaki mwebat Mkatinyaka na kukome kisa ngangamba chimichimu Buli kimu kyono ogenda kisesema. Omusajja ono buli kimu kyonna agenda kisesema gano gakyali mabaga. Ngenda kunoonyereza kufefeta. Paka owali buli olaba ng'otuuyana tonaba tuuyana. Ogenda tuuyana paka mu kabina. Ogenda tuuyana mu nkwawa mu kabina paka buli kimu kyonna ekya muganda. Buli kira okuja sedeza abannammwe. Muteke mubeera yonna gye mwagala. Muteke mubeera yonna gye mwagala. Sirina kye nalya. Sina chenalia. Mundeke mumbela yonaje mwagala. Olaba watu ya ogenda tu ya napaka buli wa mu. Uma lukakande. Maneno mteso kwa la Derek. Until next time. I sign out. Namu baby tu ya mtu. Mwamara gababi tu ya mtu mwa gwa luozo. Ogenda kusigala o be o ine ino gende na vyo.
Obe. Ogende. Omulaba nawe mukama wange. Omulaba. Era ng'omubbi bw'abeera. Si, nothing, not easy. Ogutu bulamu okukulira mu kimu kyogamba nnabba jembe.